Welukeeredde enkya ya leero ng'ekimotoka kiweetiiye kyatuuse dda ku kirombe kya zaabu ekya Kayanga mu disitulikiti ey'e Bushenyi okuyambako okusima abantu ababadde babuutikiddwa ettaka nga basima zaabu. Enjega eno yaguddewo kawungeezi kaggulo era abadduukirize ne basobola okuggyayo emirambo ena obudde we bwazibidde. Twaronda bataahi baitu abantu bataano baabura kubabuzire twafunaho bati ondiijo omwe nawe ou twabaire turagenda abo nibatureebire. Oluvannyuma lw'okuwammanta wa we bayinza okuggya obuyambi okununula bannaabwe, obuyambi babuggye mu Bachina abasima zaabu mu kitundu ekirala ababawadde ekimotoka kino era omuntu omulala n'akukunulwayo nga yasizza dda ogw'enkomerero. N'obuturabe tu abandi tubabwine nyumwazyo kandi ogutwamubona hati kandi akatuha nungi yokugira ngu enjura etakuteganisa kumuronda. Nsiimaho abataka ba Kayanga nana ebicweka ebindi ebituheriire kubanga aba abantu babiri batari b'ekicweka kimwe kandi babiri batari mbufuma. Abatuuze obuzibu babutadde ku kire ky'enkuba eyatonya mu kiro ekyakeesa olunaku olw'okusooka ekyaleka ettaka nga linnyuukiridde. Ab'obuyinza bategeezezza ng'ekirombe kino bwe kikozesebwa mu bumenyi bw'amateeka bwe batyo ne bawerera omuntu yenna okuddayo okusaalimbirayo newankubadde okukolerayo omulimu gwonna. Nga tugije biteegwa kandi wariyo nakora. So Ruhanga nikwe kwakugerayo ebintu byeye tutajya tubiro kandi twakirigamo. Konka nyekiro obungambire nimwe mbagizire ngu tariho kugaruka aha mutagarukaho muza kubanza tucyondoze tumanye ababe baruho bata noho wahabahire nibakozesa ki. So atakagira wagira ota ninda ngo nimurebe ebyo birya ninyenda okubiri kwe ko byaguma worije kutamwe engaro ngo naza kutukwata no naza kukwatiramu. So mbirere mpaka tubanze tuyenze okutondeza kwitu. Wabula batuuze abakukkulumidde obutasitukiramu ng'ekizibu nga kino kiguddewo ne badda mu kuleeta bannamawulire mu kifo ky'obuyambi. Gavumenti eteereyo tuyamba bwe tuba nga tufunye ekibwatukira bwe kiti mu kifo ky'okuleeta bannamawulire ne wajja poliisi ne wajja bino ne wajja bino nga baza okuba ebifaananyi. At least batuwe gundi bawulire ebigambo byaffe ng'abatuuze oba nga ffe abafunye obuzibu batuddukirenga naye ojja n'olaba bazze bakuba bifaananyi ne bagira ne bapostinga ku social media bagamba nti bonna baalabise naye ng'omunafu akyabulidde wansi kya bulumi nnyo kitulumira ddala. Poliisi egamba yakusigala ng'erondoola ekifo kino nti yenna anaakwatibwa ng'asalimbirayo ajja kusibira amabega wa mitayimbwa.